Abalemeezi nga bwe bagirumiza mannyo bwe batutte maaso kaweefube w'okugaba omusaayi nga kati bawezezza ennaku ssatu nga beenyigira mu nteekateeka eno eyindidde mu ggombolola okuli Ssaabagabo Nakaseke, Ssaabaddu Kapeeka ne Mutuba Kkumi Ssemuto. Bannaddiini nabo tebalutumiddwa mwana era omulabirizi wa Luweero mu kkanisa y'Abadivent Bishop David Ssemwogerere yakulembeddemu enteekateeka zonna ez'okugaba omusaayi. Bishop Ssemwogerere asinzidde Nakaseke ku ggombolola n'atendereza Ssaabasajja Kabaka olw'okulabira ewala kubanga okugaba omusaayi tekukoma kuyamba muntu abaaguwaddeyo wabula gutaasa n'abalala. Oyinza okufuna akabenje mu ddwala e Nakaseke nga temuipainta nemuyo omusaayi genakuya. Ssaabasajja kyava atukulegako omulamwa nti abaagalwa muveemu omusaayi gugenda kuyamba mmwe, gugenda kuyamba baana bammwe, gugenda kuyamba baami bammwe, gugenda kuyamba bakyala bammwe. Ono akikkaatiriza nti agabye omusaayi ayinza obutaganyulwamu mbagirawo era n'abajjukiza okwenyumiriza mu kutaasa obulamu. Kiyinza obutakuyamba leero, kiyinza obutakuyamba nkya, kiyinza obutakuyamba mwaka gujja nti nfuniramu watoyinza kumanya lw'ofunamu na lw'olifunamu. Omukungu Eddy Kaggwa Ndagala akulira ekitongole ky'Kabaka Foundation ekiwomye omutwe mu nteekateeka eno ategeezezza nti ekigendererwa kya Kabaka kwe kulaba nga amaterekero g'omusaayi gasemberera abantu be. Olutalo lwalimu kwe kusembeza blood bank mu bitundu by'eggwanga byonna ti omusaayi ne bwe gunaabanga mu blood bank mwegulina ne blood banks zisemberera abantu. Omwami wa Kabaka atwala Ssaza Bulemeezi Kangao Omulangira Ronald Mulondo ayongedde okukunga abalya nnaka okwongera okugaba omusaayi naddala mu nnaku zino ebbiri ezisigaddeyo. Ekiragiro kya Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka bwe tuyimba tugamba nti bulijjo Ssaabasajja Kabaka agire ki? Awangaale. Kabaka tasobola kuwangaala nga ffe abasajja be etadde mu nkola biragiro bye. N'olw'ensonga eyo buli ayagala Kabaka ng'otuddeyo tonaba kutuuka wano naye ng'olya eddoboozi lino jangu otuukiriza ekyo Kabaka ky'omwagaliza nga Kabaka wo. Babakulu okuva mu Uganda Blood Transfusion Services n'aba Uganda Red Cross abakolera awamu n'Obwakabaka okulaba ng'etterekero ly'omusaayi lifuna kye litereka basiimye nnyinimu olw'okwenyigira mu kulagira abantu be kubanga kati etterekero ly'omusaayi liri bulungi okusinga bwe lyali libadde. Mu Afrika kye kisoose era mu Buganda mutema mukikubire munga era n'abalala bajja kusomera wa bajja kujja wano basomera mu Buganda era abazungu bajja ndowooza civilization mu Uganda yatandikira mu Buganda sebe ekiri twebalize nnyo beene olw'okuba nti ye abantu abalala be babuusa amaaso ate yabitwala nga bya nsonga. Mwebala okudduukirira bannaffe abalina obuzibu obwo abafuna obuzibu obwo mukisanya. Olunaku olw'enkya enteekateeka y'okugaba omusaayi yakuyindira mu ggombolola okuli Kawulukusi Makulubita, Magatto, Nnyimbwa ne Ssaabawaali Kalagala era ng'omugabi omukulu asuubirwa okuba Sheikh Abdakil Kizza Supreme Kadhi wa Luweero.